Omulabirizi wa West Buganda kanoni Godfrey Makumbi yaudde abawule 16 n'ayatula nti obukozi bw'abawule bwe bujja okwesigamizibwangako mu kusomusibwa amadaala. Gubadde mukolo mawuno ogusombodde abakristaayo okuva mu buli kanyumiro k'obulabirizi buno abajuza lutikko okubeerawo ng'abajulizi ng'abaana baabwe n'abawule basomusibwa amadaala. Okuyigiriza kulembeddwa Ssaabadinkoni w'Emmengo Obulabirizi bw'Ennamirembe Venerable Reverend John Jita nga yakuliddemu n'omukolo ogw'okufumbira abawule bano okumala sabbiiti namba. Abawule bakubye ebiragano byabwe mwe beeyamidde okutwala omulimu gwa Katonda maaso n'okubeera abawulize eri Obulabirizi. Ate Ssaabadinkoni w'Emmengo Venerable Reverend Jita agumizza Omulabirizi nti ye ng'afumbiridde abawule abeekakasizza nga tebajja kumuswaza era n'abakuutira okwatulanga ebyo byokka ebibalagiddwa Mukama waabwe. Ate Omulabirizi wa Central Buganda Jackson Matovu ajjewo akakwakuliza akalemesa abakristaayo okutukuza obufumbo nga beekwasa okumala okwanjula. Omulabirizi agambye nti akozesezza obuyinza bwe ng'omulabirizi ow'ekitundu ekyo kituukiriza omulamwa ogw'omwaka ogujja ogw'okutukuza obufumbo mu bulabirizi bwonna. Nabyogeredde mu kusaba mu busumba bwa St. Luke Embale Mpigi. Bishop Jackson Matovu ategeezezza ng'abakristaayo bangi abali mu bufumbo obw'ensonga ebaviiriddeko emirimu gya kkanisa okuzingama nga kino kivudde okulekera obuvunaanyizibwa abatono abo abatukuza obufumbo ekibaviirako okukwataganya emirimu emingi oluusi egibalemerera. Iwakumala n'emyaka emeka tegiweza 7 oba 10 myaka 10 naye takyala makuwa wawe n'olwekyo twamwanjula nga yo yewe bafiire ogenda abasaba ngenda naye ali awo basala abaana naye omugambo okulongoosa awo okwanjula. Mu mbeera eno Omulabirizi asabye abazadde obutabuuza baana ba bibuuzo bingi nga babatuuseeko nti bagenda kutukuza obufumbo kubanga ye abajjeeko ekyokusooka ng'okwanjulwa nti kuba okutukuza obufumbo kwa bulamu ate okwanjulwa kikolwa kya nsi. Abavubuka balina abakyala n'abakyala balina abaami nga bakutula bakuluzi naye nga temugendanga kati Omulabirizi yalanze biri byonna n'abisonyiwa. Yasonyidde mu by'ekkanisa n'ebyabazadde. Ate okuvaako ekyebando abaana b'enju y'omugenzi Henry Kanyike basabidde omwoyo gw'omugenzi eyafa mu mwaka gwa 1987 era ng'okusaba kuno kukulembeddwa mu Reverend Eriya Kawooya. Kawooya alangidde abazadde okukuza abaana baabwe obubi ne batuuka n'okubulwa empisa. Omukolo guno gubadde ku kkanisa y'omutukuvu Paulo ekyebando.